Agange nze waso Emmanuel, mwe muli mutya, mwe bale kubera yo, nsubira muli bulungi, mwe bale jimukwasaganya mbabuza ako ne batumirako. Onakule gulo. Ah, my. Omwana yakoze ekyafaayo. Ono mwana ddala. My God, abaina nja kusaba mugende ku social media. Munonye akatambi kano ka trendinga ku pages ez'enjawulo ku ya Bebe Cool na wasigadde. Mulabe talent omwana ono gye yolesezza. Omanyi mutuma abaana bamwamannya okusinziirako ebyo banabeera mu nsi. Ono omwana bamutuuma erinnya lya Thierry. Taata we yali mutuuma abeesingira ku musambi w'omupiira Nakinku yali mu Arsenal shot 14. Thierry Henry Ssettumba Kakoona. Omusajja oyo ebintu bye yakola mu Arsenal n'ebyafaayo bye yaleka. Baatukana okumuzimbira ekibuubi ekibuga kya Arsenal. Ne bamutuumira omwana. Ono yabadde mu shot 10 Alpha Thierry Sali. Eno goolo katujimbye bunyumya. Kubanga ono omwana kye yakoze banne mu kisaawe. Muganda wange. Mwenda mwenda bakyadawutinga mutabani wa Bebe Cool ku mupiira musaaga. That guy can play football. Nkubuulira mazima. Babadde mu kikopo kya Uganda Cup, Stanbic Uganda Cup. Andi ba sponsor bacho. Team ya Proline FC. Jiyotani kile kusama mpira kufanga mtu miyake isatu. Paka kati. Nemu ingiza kudasika yankaga mukaga. Omusajja nasala wa defender babidi. Omanyo kubachinja. Yadai. Ono mwana. Ya yano sezo mpira kwenjini Thierry Henry ya samba nga mwaseno. Ya wade so confident. Na chusa wa sajja. Na kezo kulengela wa sajja baamida nga mefu mitamotaka. Goyo na dauti nga mutabani wa Bebe Cool kuchi ya koze. You just joke. Na bagamba mwano na likuwa hizo teams. Anzo kuwa influence ya chitawe mweli ya ntonotono. Na hete bako pera musiru bigezo nze nkuburi ya. Fabali bako pia koto chimanyi. Te bako pera musiru bigezo. Nkula hili ya mazima. Toiza kupera mjika mkilasi na okopa wano. Kubanga mkukopa. Obani dachike muo kuma studying omuti cha gambi. Bako pera mgezi. Irafa wako panga tuwalinga wagezi. Just walinga ugusemu katono. Nengulia wanika wani swap lab wote. Na ulingiza hako katono. Na utaandikila hako. Techeta kisanganyo mtu kumala wude vunji kula gida chakula. Mwana mlenzo ono. Evito mina waga mabite. Abite zo kusama mpida. Evito mwana papisomesa msomesa. Omutawana abite yoyo mwana manyo mpida. Yasa zaba sajia bamida. Nevefu mita mutaka. Nengambe chini wano. Chinono bambi chasa nyusa Bebe Cool kwa ya deku touchline. Nasa nyuka nyonyonga po chulida. Nkende kuli ya kuwanda mama deba fumidi ya Bebe Cool. Wachi ya badeku touchline. Ndi. Mbade mpulisa maizu wa miti kumacha. Ngaba gamba. Mbwe cha Bebe Cool kupeda kutouchline. Mbwe chako ze makuru. Ya te chasa anye. Ane kamba guli. Bebe Cool ye mtu ye ka. Alio kurumwa na we. Ekisoka family no mujina kae bizibu yo biased about this family. Omwana Bebe Cool comments muti wako wanji muzira wa negativities. Bebe Cool walike na kumachana ata supporting ya mwana we. Omwana wajia kule melido. Bebe Cool yeyeka. Ahaligu kuru mwana we. Kadinjaga jaga la mwana unechaga la vede mwusi. He has to support him. Ono mwana embera mwasambi mpira na masambi wa mtunuliza. Bulinso biji yako na wangu ogele la chino chiri. Tata ya wawata likusaidize. Siga anye chokuwela kutachila intichavu. Nani siwa tata kuwela o? Ayetu ni Uganda. Na ye tata kuwela kutachila ini. I'm very sure mabaga mati. Tata malako mwanime neme muli imba. Tata ati yali mkuongela mwana amani. Because mwana ni provinga chitawe. Tiwoteka kasendeko. Nja kajayo. So kati msaji ono no mwana ibandu. Waine vizubi ya binji nyo. Mumuleke awagire mutabani wenga bwayagala because bana abasajja mu media industry metuli mu butala mwe bali Bebe Cool abonyonyo na abantu bawano omwana we abantu mumwina ko negativities nyingi nyo no one can believe in Thierry Alpha Sala so sa mpira wabala yongere ko le bintu byenja ule yazenga substitute mu dakika yakaga mukaka
n'akinja abasajja n'engamba watu gwe obaye mtu kwakola kintu fe tukkiriza toka agundi yakikoze golo yomwana ziyakubye si za bulijjo ezo golo zikube bali babomianga bebazikuba mwaseno ezo zikolo babomianga zibakubala kazati yakinza abasajja n'abasalasala n'enganda kyekigenda maaso wano ebikatuso omuntu ali extra talent ngeyo tebatina kusangika abana bakubagole sifanaka nawe zone Premier League batono okitegedde so ka this guy alina future mu ndiba abena negativity zo namujja kukkiriza kumpaka chuba dembe nabagambye ebintu ebimu tebakopera musiru bigezo ebyo bintu alfa byakola mu kisaawe tos tebabikozesa sente ne bwokera abdala mu birundo za ikochi wabwe mbasera bite mwemasi koze mujibu yomu kwa team managers mujibu kasule tasobola kuentertaininga majani aina tendinga cream kubanga maze banga mupira kati omwana mulenzo no byakoze ne byachakola zezebo ku matches ze za social pro line na balage chokola mu kisawe so this guy can play number 10 no kusinga chemuloza omwana ya mwade ndiba na achinja banne singa bale so kuzanya video no na yama teka gano gwanku hata ngirese na ye boy ompiro ogumanyi ze wasomana.